Andaba ku program akezimbira webale kutulabira ddala tulina kye tuyita testing oba okugezesa concrete yonna eya double mat. Double mat cheki gwe ayina okuluka omusumali guno ogwa double mat oguluka wa era woba oguluse lwaki oba ogenda kikola. Wano wetuli ya swimming pool yaffe gye twaliko eri nesamba Godfrey nga bakyajiba bagirima bulimi. Olwaleero tulaba double mat oba okuluka akakeeka k'emitayimbwa akawedde ne concrete egenzeewo. Bingi byatugenda okuyigira mu kino tekikolebwa ku swimming pool kokka. Neggwe omuzimbi oyina ensonga lwaki oyina okukigamba client wo okiteeka ku site eya kalina singa ayina go down parking era lwaki ayina okukikola. Ebiseera bisinga tukola ensobi okuva mu abakugu ne mutawabula ba clients bammwe. Tikino kye kisaanidde olw'ensonga bweti ne bweti. Mu kuzimba okwerinda sibuti ensanafu etambula egaludde. So wano wetuli tugezaako kwenganga bizibu bye tuyinza kusanga mu kifonga kino nga tumaze okuteekako swimming pool yaffe. Okukola gadibengalye naddala mu mulimu guno ogw'okuzimba kye kimu ekiviiriddeko okufa kw'abantu bangi mu Uganda. Nga ebiseera ebisinga kino kiva ku bulagajjavu nga kw'oteeka nabo abeerimbika mu mulimu guno ogw'okuzimba. Olwaleero mu programu yaffe yakezimbira tutunuulidde ensiba y'emitayimbwa egya double mat nga gino gyetaaga okukozesebwa mu musingi oba kiyite foundation. Kw'oteeka n'okkebera enkokoto esangiddwa ku kizimbe oba eyo ekoleddwa ku kizimbe. Kansooke nkujjukizeeko mu bimu ebyali mu programu yaffe eyakezimbira nga wano twali tukulaga enzimba ya swimming pool. Lwaki tetugezaako okuadoptinga obukodyo o tips ezituweebwa okwewala dampness ku bizimbe byaffe gwe azimba swimming pool oyinza kwewala otya linkages ki yesterday eyo etandikira wa. Gana amagezi tegali kwabo bokka abali mu bidiba naye nammwe abali mu kuzimba ebizimbe gana amagezi gabakwatako. So tukwatagane nabo abakuguka mu construction ebintu ebyenjawulo. We tukwatagana bingi bye tuyiga hata n'omanya nti newuwo kikola. So n'olwekyo tuyina kye bayita double mat iron setting oba okuluka omukeeka okuluka akakeeka mutayimbwa kikolebwa wa. Lwaki osaanidde okukikola ku kizimbe gwayina obusobozi obadde okimanyi nti oyina kibuusa maaso. Byonna bye twagala okumanya ku kwongera obugumu bw'ekizimbe nga tukozesa akakeeka k'omutayimbwa. Nsamba Godfrey nga ye omukugu eyakuguka mu kuzimba ebidiba amagezi gano tugamuggyeko we tunaagakozesa ku nnyumba oba ku kuzimba ebikomera by'abakama byaffe osanga tuneewala okugwa kw'ebizimbe okw'enjawulo. Tusanze okulaba omukulu Nsamba Godfrey ku programu eno akezimbira era nga namusa kuwakulaba ku Bukedde TV 1. Abatulaba bonna bonna mbalamusizaako n'esimye okubeera ku programu akezimbira okwongera okuttaanya ku nsonga ze kuzimba swimming pools n'okutwaliza awamu n'ebizimba ebimu. Nsamba Godfrey, odiringa mbidiba byozimba ate ffe abazimba amayumba tutya amazzi kuba ye mulabi w'obuli muzimbi asinga. Hakulaba akaseera kano ajja kwebuuza akakeeka kano kemuluka mitayimbwa kye tuyita double mat laying nga tukozesa emitayimbwa kyeki? Akakeeka k'oyisa akakeeka tuluka emitayimbwa nga gyerinaaniganye mu distance almost ya from 150 to 200 actually from 100 okusinziira ku nsawo y'omuntu ne kiki oyagala okufuna. Ebiseera ebisinga kati ffe nga abali mu bidiba ekitukozesa ka distance ako nga katono tubeera ne pressure y'amazzi nga nyingi. So gwe buli lw'onookola ekintu nga kigazi tugeze oba 300 oba 250 kitegeeza ekisenge kyekyo kijja kuba kinafu ate ng'amazzi oyina mangi. Ensonga lwaki tukola nga obugumu tu reinforce okwongera ku bugumu bwa
Yes, semento ojja mutekamu, nkokoto ojja giteekamu, naye ng'ogiteekamu kispace ekinene. Yinsonga lwaki tufunze mitayimbwa gino. Ka distance kaleke kubeera kanene. Enkola eno eya double mat, iron setting, eyamba ki mu kuzimba? Enkola ya double mat nga gye natandikidde, eyamba kukugumya kisenge kuba kigumu. N'oba ng'olina ekisenge kiri solid, nga tekiri spaced muli. Osobola okuteekamu emitayimbwa, oli asobola okugamba ntaddemu emitayimbwa mukaaga. Kitegeeza ky'okoze kinafu. Yes, mu bwongo obwo gw'ojja kuba ogamba nataddemu emitayimbwa, naye kinafu. Singa musisajja n'akiyitamu, pressure y'amazzi bw'eneekikuba, ogenda kola otya? So ekituteekesaako obutayimbwa obwo nga tukusibye kumpi ku kanaako, kiwandiise ka chain, almost ka chain, kwongera bugumu mu kisenge muno. Enyabo kyekituyisa even mu nkokoto. Ky'ova olabanga n'olina bw'aba azimbisiza bulooka atuuka n'agamba wali ka ntekewo kolomu na wano ntekewo kolomu na wano ntekewo kolomu, ayongera bugumu mu bulooka. Otherwise nandigambye nti kanzimbise bulooka wonna wonna nesitaddemu mutayimbwa. Kitegeeza ensonda ezo pressure y'amazzi ejja kukyabya singa oba tosibye mitayimbwa egyo. Enyabo. Ku muntu ali mu kuzimba amayumba, katugambe bangalo oba kalina, diro yetaga okosa double mat oba okuluka akatayimbwa kano akakakeka? Bangalo kisinziira ebiseera ebisinga tumanyi n'okubalansinga obuzito, nakyo kikulu. Tojja kudira kayumba katono ogenda odira ogutayimbwa ogunene ogusiteeka omwo, obuzito bwona oba otadde waggulu bujja kuba bungi. Ebiseera ebisinga abakozesa double mat oyo okusobola okukwata enkokoto eno gye bateekamu n'obugumu, firmness y'ekizimbe oluusi eba eyimiridde ku mitayimbwa gye oba wataddemu n'enkokoto n'emikisa by'oba okozesezza. Akulaba, ndowooza ategedde ho yali mu kuzimba ennyumba, lwaki yeetaaga ka double mat kano era ayina kakozesa mu bifo ki? Enane tulaba kyandibadde kirungi n'akatandisaako mu foundation. Bwe twogera ku kumyukirira kw'ebisenge, nkirwanisa ntya kubanga amazzi ye mulabiwo omuzimbi asinga? Ekyamazima okunyukirira kw'ebisenge ekitali ku swimming pool zokka, mulaba naffe abasinga abaleeta enkokoto entabule, enkokoto eyo egiramu kye tuyita waterproof. Teba nsobi nti bagikuteereddemu waterproof oyo, oli amuteekamu ng'amanyi ekizimbe kyazimba kiribaako toilet, kiribaako ekiyigo. Naye kati fulu okuba munnange bye tubimanya oluvannyuma, neetaaga ne toilet, neetaaga n'ekiyigo ku nnyumba yange. Kati olwo ate lujjukira okozesa ka waterproof. So singa oba wakakozesa, abamu kye bakola okwewala dampness, olumala okusettinga foundation ayiwa sirabu. Sirabu eyo gy'ayiye ateekayo akavera wansi, nga naffe walaba bwe tubikola, n'ayiwako enkokoto ng'ate naye erimu waterproof, meaning ekiri wansi kisigala wansi. Kati gano amazzi ebiseera ebisinga gatusumbuwa mu bisenge. Namwo bwe tuba tuzimba ebiseera ebisinga, for instance, area yange egenda kubeera ng'eriraanye ekiyigo ne toilet, wandibadde advised ne musenyu mu mota oli gwe bateeka mu join, n'oteekamu ka waterproof. Era ne ka plasta ke bagenda okuba, tabulamu ka waterproof era okasiigeko nga tebanatayiringawo. Ebintu bino gye birirwa kuba nti munnaye bannaffe abamu twekubako enjawulo, kankozesa ekigambo ekyangu, twekuba enjawulo. Nitwagala tukekereza mu kuzimba. Yes, tukekereza. Naye bwe kituuka kati ngaffe mu bino bye tukola, bw'okekereza ojja kuba ozimbye ekisero. Wokekereza waterproof kitegeeza okoze basket, basket tekuuma mazzi, oba okoze kisero. Ky'ova olaba nti ffe wano buli stage waterproof tuba nayo, buli stage waterproof. Kati twamaze okuyiwa enkokoto eno nga bw'ogiraba, twagiyisiza waterproof. Tugenda kuddamu tukubeko plaster, naye ng'ate naye alimu waterproof. So waterproof tumwetanire nnyo, tumwetanire mu bintu bw'ebiti. Olaba ensonda ezo nga bw'oziraba, tuddamu ne tuzikola ne tutta sharpness yazo. Abaana kye bakola ku site wano si kuonona. Mu lulimi olwangu ng'oli bwajja ayinza okukiyita okwonoona, naye bw'otunuulira ekisenge kyaffe ekyo kiri smooth. Twetaaga okuddamu okuziba buli katuli konna konna akasigaddeko. Bw'onookubako plasta nga totaddeeko roughness eyo, ajja kulukuta bukulukusi, ate tojja kubanga tosiirinze katuli kakozeeki kasigaddeko. Ekyokubiri, ekyo kye bakola ky'olaba bakola n'okumanya weakness y'ekisenge eriruddawa. Kaakoona kokowulira kaakoona,
osobola okulya nti wano tebapookingawo waliyo ekituli emabega kidoodoomye. Okay, sound eno naye mu construction tugikozesa nnyo. Yes, tukyetaaga kubanga tugezesa n'obugumu bw'ekisenge. Before you go on, eno erevo w'osobolera okuziba ebizibu enkumuliitu ebyandibadde bijja mu maaso naye ng'ate obadde osobola obikomya ku levo eno. Kati ekyo kyebakoona bwe tulabawo weak point nti oba baapookinga. Because honestly, bw'otunuulya ekisenge ekyo kiwanvu, gwe ng'amaaso go n'omuntu tosobola kulaba wansi eri na maaso go. Naye bw'agenda akoona bw'ati, creating a roughness, ate ekyokubiri twa identifying weak points. Enyabo. Identifying weak points zino tukozesa sound. Osobola okozesa sounds, ekyokubiri tosobola kozesa sound zokka, era oluvannyuma tumala ne tutestinga nga tumaliriza byonna, ne tukuba plasta, ne tujuza ensonda ezo, ne tuteekako ka waterproof, ne tutestinga nga tetunateekako tiles. Kye twandiise full testing. Kangende mu bulango nkomawo nga gwegomulamu gwaffe.